Nesimi okubera ko namwe eno ya ripota embera y'obudde kuva mu kitongole ky'eggwanga kisanzwe ku embera y'obudde. Omwanze Bulya Victoria ojiba tusaako. Bwe tutunuulira ekifaananyi kya ssemugenze ekikubira ku ssemazinga Africa kiraga nti waliwo empewevu ezifuuwa nga ziva ku ssebuyanja Buyindi okudda mu ggwanga lyaffe. Kwogata n'obutonde obwennyanja Nalubaale y'ensonga lwaki enkuba etonnya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Wabula nkya ku makya mu masekkati tusuubirayo ekire ky'enkuba e Kampala. Masaka mubende na kasongola yo tusubira kusana okwaka abuka kuba kubamu buvaju bana yera tusubira kire kyenkuba ejinja ne toro yobula soroti tusubira kusana okwaka abuka kuba kubamu bugwanju bayo tusubira yo akasana okwaka ne bukika kono na yera tusubira ya kasana okwaka wabula encha mu masaka to regulo tusubira ye kire kyenkuba na kasongola ku degrees 29 Mubende, Masaka, ne Kampala, tusubira kusana okwaka, ne degrees 30 e Mubende. Buvanjuba, tusubira ekire ky'enkuba, ne degrees 31 e Soroti. Jinja ne Tororo, egera kubeera ku degrees 30. Bugwanjuba, tusubira ekire ky'enkuba e Kasese, ku degrees 30, Masindi, 29. Wabula, Mbarara ne Kabale, tusubira kusana okwaka, ne degrees 25 e Kabale. Mukika kono tusubirayo kuba okutonya ne degrees okuva ku degrees 28 okutuukira ddala ku 31. Ebyebunaayira tusubirayo kuba okutonya e Nairobi ku degrees 26. Yo Dubai tusubira kusana okwaka ku degrees 43. London tusubirayo ekire ky'enkuba ne degrees 16. Ebisoddo batuusaako okuva mu kitongole ky'eggwanga ekisuubizanyiza ku by'embeera y'obudde sigadde ndi Bulya Victoria mweraba.